okukuma olumbe kyeki? Okukuma olumbe kyeki mu buwangwa bwa Buganda? Tukyali ku mulamwa gwaffe omugazi ennyo era omunene ddala oguyitibwa omuganda n'okwabya olumbe. Nga bwe twabasuubiza nti tugenda kubatemeratemerangamu tubawe obutundutundu, kubanga TikTok tekkiriza bintu biwanvu. Tugenda kubatemeratemeramu tubawenga wano obutundutundu kibakakatako okugoberera ku mukutu guno, musobole okumanya mikwano gyaffe n'okukenkuka obuwangwa bwammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kati olwaleero tweyongeddeyo n'akatundu kagamba nti okukuma olumbe kyeki era kyo kikolebwa kitya. Kakati awo we tusimbye nno, awo we tusimbye ekooba tulabe. Kakati bazimbanga ekidaala ne bakuma n'ekyoto okusinziira ku bulombolombo bw'ekidaala n'obw'ekyoto. Abaana abajjwa be bakuma ekyoto. Kankiddemu. Abaana abajjwa be bakuma ekyoto. Era ekyoto ekyo, ku kyoto ekyo kye tuyita okukuma olumbe we kitandikira. Awo ku kyoto okukuma olumbe we kutandikira, kubanga okusooka gayitibwa masanja. Olumbe luyinza okukumwa mu bifo ebisukka mu kimu. Kambawo ekyokulabirako. Omukazi bw'aziikibwa ewaabwe basobola oba bayinza okukumayo olumbe, ate nga n'ewabba nayo bakumayo olumbe. Nakugambye nti omulamwa gwe guyitiddwa okukuma olumbe. Tukyali ku ssomo lyaffe eddene ennyo erigamba nti omuganda n'okwabya olumbe. Omuganda n'okwabya olumbe. Okukuma olumbe kyeki? Awo nno olwaleero twagadde tunnyonnyola akatundu ako, ate nako abantu baffe bakannyonnyoke bulungi era bakategeere, kubanga kakulu nnyo omuntu n'abeera nga akamanyi. Ate mu ngeri y'emu olumbe luyinza oba lusobola okukumibwa awantu awalala wonna ne bwe wataba wabba omukazi singa abanga yafudde oba ewaabwe. Olumbe olw'omusajja lukumirwa ennaku wazindaba nnya, ate olumbe olw'omukazi lukumirwa ennaku wazindaba 3. Mu nnaku ezo abantu babeera mu kifo awo wennyini awaba wakumiddwa olumbe, nga basuza awamu n'okubudaabuddako kwabo ababa bafiiriddwa oba ababa bafiiriddwako omuntu wabo. Bwe kibeera. Kati n'ekyo ate ne kiryoka kiwa abantu ababa bataasobodde kuziika oba bataasobola kuziika okujja nabo okukubagiza. Kino mu buwangwa bwe kikolebwa, eno y'emu ku mpisa z'Abaganda eziyitibwa ekizzaŋŋanda. Kale kizzaamu amaanyi ababa bafiiriddwa be tuyita enzingiramikono, era abantu ng'abo buli bwe bajja okubabeesabeesa, okubabudaabuda, kubagumya mu kukuma olumbe, nabo kibazzaamu amaanyi. Kyobola nti mu kufiirwa awo Abaganda baatunuuliranga nnyo abantu ne beetegereza ne balaba ani oyo omuntu mulamu, ani oyo abeererawo banne mu kaseera ak'akazigizigi akakatyabaga akenkanidde awo. Tegedde
kale kwe kubayita okukuma olumbe. Kamberekereze mu katundu kano tunasinkana mu katundu akalala. Tukyali ku mutwe guli omuganda n'okwabya olumbe. Biwanvu nnyo miraatiira tugenda kutwalira ddala akabanga nga tubannyonnyola kimu ku kimu. Muganda nge Prosper Paul webale nnyo webalire ddala okubunyisa obuwangwa. Mubere bulungi naye nga sinaba kubasiibula kuva wano. Omanyi bagamba kyoleka emabega kyakikusingisa omusango. Kale saagala kubuuka bikomi nga atali ya bugga. Kambategeeze nti nawandiika ebitabo Olulasange ekiba kya mitwalo 10, Effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 222 kya mitwalo 3, Olulimi Oluganda n'ebigunjirwa ku mulembe Omutebe gw'okubiri kya mitwalo 3, Bassekabaka b'ensi Muwawa kya mitwalo 3. Mubinoonyeeko ndi ku 078 599 343. Nze Munnabusiro. Ate ku YouTube nkozesa Munnabusiro n'Olulasangeye. Ku Facebook teekamu Olulasangeye. Page yaffe ojja kuba ogiraba. Mwebale nnyo, mwebalye ddala. Mweraba.